Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako. Olunaku olwaleero nzize nammwe abakyala, naddala ng'oli lubuto, njagadde nkulage ku ddagala lino. Ddagala lyakunaabako, lijja kuba likuyambako ng'oli lubuto. Mulimu abakyala nga wafuna olubuto, olubuto nga lumunafuya, tunuulira nnyo eddagala lino. N'ekirala, liba lijja kukuyamba obutalumbibwa ndwadde ezo nga ziva ku mpewo nga zitali nnungi. N'olwekyo njagadde otunuulire eddagala lino. Njagala tutandike. Eddagala eryo lyensoose nalyo liyitibwa ekiralankuba, liyitibwa kiralankuba. Kiralankuba oyo ofuna ebikoola bibiri nga bw'omulaba. Funa ebikoola bibiri ebya kiralankuba, biteeke ebbali. Ofune endagala ezengedde nga bw'oziraba, endagala ez'ebitooke. Funa endagala ezengedde nazo ziteeke ebbali. Ofune ebikoola by'ensogasoga, ebikoola by'ensogasoga ebyo nayo bifune obiteeke ebbali awo. Ofune n'olweza, olweza, funa olweza nga luwererako ddala, nalwo lulungi nnyo ng'omukyala w'olubuto okubeera ng'olunaabako. Olweza nalwo luteeke ebbali awo. Kati eddagala eryo nkusaba oligatte wamu nga bwe ndikugambye, liteeke mu bbaafu, teekamu amazzi liyenge, funawo dda obeere ng'onaabako, lijja kuba likuyambirako ddala ng'oli lubuto. Bw'oba osobodde eddagala lino osobola oddinaabira ddala ku makya, obudde nga bwakakya. Bw'oba nga wooli nga wafunda, teeka amazzi mu ssefuliya, gateeke wansi ku ttayiro oba ku seminti nga gali mu ssefuliya, gasule nga gali mu ssefuliya eyo. Okeere ku makya ogayiwe mu bbaafu, oyengeremu eddagala eryo nga bwe ndikugambye, ofulume ebweru obeere ng'onaaba ku ddagala eryo gwe omukyala w'olubuto. Ekyamazima lijja kuba likuyambako mu bintu ebyenjawulo. Beera ng'olyeyira, beera ng'olinaabako. Bw'oba nga wooli wali safe, oba oli mu kikomera, osobola oddiyenga ggulo limu. Ggulo limu kitegeeza kuliyenga kawungeezi oba kiro nga mugenda kwebaka, n'oliteeka bulungi mu baketi n'ofuna w'olisuza ebweru, naddala ng'olaba tewajja kutuukibwawo mbwa bintuntu ebyo. Ky'oba olaba nti nkugambye, obeera ng'oli mu kikomera osobola okukikola, oliyenga kiro n'olibikkako oba ndagala n'olireka ebweru awo ne lisulawo. Kati n'okeera ku makya n'olyeyira omubiri gwonna, kijja kuyambako gwe omukyala w'olubuto. Eddagala eryo ddungi nnyo, osaanidde okubeera ng'olinabako. Ekyamazima tolina kigambo kyonna ky'oyogera, aa kwe just weeyira eddagala eryo, obeera ng'olyeyira, lijja kuyambako okwongera amaanyi wamu n'okutaasa ebyo ebyenjawulo ebyandibadde bikulumba ng'oli lubuto. Kambawe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.